abaminsani bwe batandika okusomesa eddiini mu Buganda, abasajja baagyettanira nnyo olw'ensonga nti mu buwangwa bw'ensi balinanga ebbeetu okutambula we baagalidde, ekintu ekitaali ku bakazi. Nabwe kityo Ssekabaka Mwanga Basammulekkero ow'okubiri bwe yeesala akajegere wakati wa 1885 ne 86 n'alagira abasomi battibwe era aboogerwako okulusuulamu akaba baali basajja. Kitawe, abawandiisi b'ebyafaayo mu bye baakuŋŋaanya basinga kuzuula by'abasajja bokka, ne bajja beerabira nti eriyo n'abakazi abazira nabo abataatiitiira ne bakkiriza okufa nga bajulira Kristu. Okunoonyereza okujja kwa kazuula.com, Catherine Clara Nalumansi. Wano mu kkaddiyizo ly'abajulizi ennamugongo ku kiggwa ky'abakristaayo, omujulizi Nalumansi naye yateerwawo ekijjukizo newankubadde nga bitone ebimumanyiddwako. Tebaamutira wano, baamutira mu lubiri. Naye twayagala okuleeta oluvannyuma kirabike nti abantu bamumanya nti naye yali omu ku bajulizi. Tutegeezebwa nti yali mwannyina wa Ssekabaka Mwanga ow'okubiri, nga nnyina ye yali Nagadya, omu ku bakazi 85 Ssekabaka Muteesa asooka be yalina, nga yajja ku nsi mu 1863. Mwanga ye yali azaalibwa omuzaana baagala yazze. Nalumansi ono ye yali mwannyina wa Kabaka Mwanga, era bwe yamala okukkiriza eddiini engeri y'okusinda kuli okwaliwo okw'edda n'akuvaamu. Nalumansi yasooka kuba mukyala musiraamu, kyokka oluvannyuma abakristaayo bwe bajja yabeegattako era n'abatizibwa. Mapera ne Brother Amans nab'enjigiriza yaabwe yamwegombesa n'afundikira nga mukyala mukatuliki kakundiiri. Mwana muwala ono eddiini yagyagala nnyo n'atuuka n'okuva ku nnono y'obumbejja. Okugeza, Nalumansi yali takkirizibwa kufumbirwa wabula okusinziira ku Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga, mu kibiina ky'abasomi gye yasiibanga yafunayo omuvubuka Joseph Kadwera ne bagattibwa. Kaakati mu lwali basoma katikisi mu Mapeera mwalimu omuvubuka nga bamuyita Kaddu, ne basiimagana era Mapeera n'abagatta. Ono ne bwe yali obwannaalinnya ku masiro ga Ssekabaka Jjunju e Luwunga, Nalumansi yagenda ne bbaawe Kaddu, kyokka nga nazzi kuno n'alinnya tafumbirwa yadde okuzaala. Ezekiel Bapene Rujja, omu ku balabirira ekkaddiyizo ly'abajulizi ennamugongo, anyumya n'ategeeza nti Nalumansi yakwata n'ebigali by'abalongo ba Buganda n'abisaanyaawo. Omumbejja ono kirowoozebwa nti yali akuuma abalongo ba Buganda Nnamulondo ng'emwagala nnyo, naye n'akyuka n'abo omukubakkiriza. Bw'aba omukubakkiriza n'akwata yirizi n'azisuula, bagamba n'endala n'azookya. Kino kyatandika okunyiiza abakungu mu Buganda bangi ko ne Ssaabasajja. Wabula Mwanga omutima gwe gwali munafu nnyo okukkiriza temwannyina, newankubadde Katikkiro we Mukasa yasaakiriza nnyo awo nga mu 1888 ng'alumiriza ng'ono bw'agenda okwekobaana n'abazungu bawamba Obuganda. Era n'agamba nti kati Nalumansi alabika ng'ayeekobaanye n'abazungu afuuke kwini wa Buganda. Mwanga yapondokera n'akkiriza Nalumansi attibwe. Katikkiro Mukasa yayanguwa nnyo n'amusindikira abajaasi mu lubiri lw'e Luwunga. Abawandiisi abamu bagamba nti Nalumansi yakubibwa bukubibwa okutuuka okufa, kyokka eriyo n'abagamba nti yattibwa na masasi era nga naye mbuvumu bwe yasooka kwerwanako kuba emmundu yagirina. Okufa kwe kwe kuwanuuzibwa ensibuko y'ekifo bw'ayise okufuna erinnya eryo, kubanga Mwanga bwe yeekyusa n'asalawo asonyiwe mwannyina, ababaka be yasindika baamukomezaawo amawulire nti bw'ayise oli bamumaze. Ennyinyonnyoleze soba siyore endala egamba nti Ssekabaka Kalema yali omusiraamu ye yatta Nalumansi mu kiseera nga Mwanga tannaba kuddizibwa Nnamulondo ye eyali emumaamuddwako olw'entalo z'eddiini ezaali ziyinda. Kyokka kyonna kye kiri, omulundi ogwasookera ddala mu Buganda omusaayi gw'omumbejja gwayika mu ngeri ey'entiisa, naye abaffe lwaki ono teyanyumizibwako nnyo yadde okutuntumuka ng'abasajja abaafa? Kubanga abakyala mu buwangwa bwaffe obw'ekiddugavu nadde obwa Buganda weewaawo babeerawo ng'abakyala naye tebajja ku mwanjo nga baami. Kereziya ku mulembe guno ekola ekisoboka Nalumansi ensi yonna emumanye, era mu Agasiti w'omwaka oguwedde
Ssaabasumba Kizito Lwanga yategeeza nga Kereziya bwe yali ejja akawuuwo ku nteekateeka z'okutuusa omujulizi ono ku kkula ery'obwesiimi. Kirannisanyu kubategeeza tebaatukkiriza tutandike pulosesi ey'okumulanga mu lubu lw'abesiimi. Ono si ye mukazi yekka alowoozebwa okufiira mu bujulizi kubanga waliwo n'abaasimatuka nga Clara Nalumansi eyakwatibwa n'abajulizi mu kusooka wabula n'asonyiyibwa kubanga yali lubuto nga mu buwangwa teri mujaasi yali akkirizibwa kutta muntu ng'oyo. Solomon Kaweesa, NTV.